ntegezeddwako bano abasajja bayinza okuba baamusse oba nga bamutta leero, era njagala message eno etambule. Omuvubuka ono bamuyita Matayo. Najja ne mupostingako video era n'etambula. Matayo omuvubuka ono ali ku TikTok. Ayo Katonda yamuwa obulamu n'obwongo alengera ebiri mu maaso. Matayo y'omu ku baalagula nti Yoweri Museveni agenda kufa. Matayo n'ayogera omwaka omutuufu nti omuntu omu yazaalibwa mu mwaka 1936 era omuntu ono ali mu East Africa nti agenda kufa. Muwulirize ebboozi eno kubanga ndi mu bagamba facts. Matayo abasajja baamukwatako lumu, abasseemwayi ne bamuteeka mu kaduukulu ne basibawo bulungi. Bugenda okukya ng'ali mu mmotoka yaabwe wabweru omuli emmundu nga mwatudde naye nga oluggi lukyali lunywese bulungi. Kaakati omuvubuka ono Matayo, abasajja bano mu bwongo bwabwe mu busiru ku byayogera ku Museveni ng'ebimu bituukirira, baagala kutta muvubuka ono. Naye temukigeza kambalage ku Matayo, mwagala kumutta. Era emboozi eyo bwe yanguddeko nga bantegezezza enzita gye mwagala omuttamu olw'obutiitiivu bwammwe, lindako mubalage Matayo kubanga bano abasajja bassa abantu era batta abantu. Yono Matayo katuwuliriza. Yawambibwa awo Enankulabye, azze ayogera ebintu. Yalagula ku Kyakyagulanye Robert Center mu Bobi Wine mu Kaluka 2021 era n'addamu ennaku ezo n'alagula ku Bobi Wine message n'ategeeza nti oyo Kyagulanye waaliwo abaali bagenda okumutta. N'agamba oyo Bobi Wine waaliwo omuntu eyali mu mission ng'amuliraanye n'omuliraana ey'okumusaanyaawo, era twagenda okunoonyereza nga information ntuufu. N'alagula n'agamba nti Kyagulanye Robert Center agenda tuula mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Matayo n'akyogera. Matayo si musajja wa bulijjo. Matayo yalagudde n'ategeeza Yoweri Museveni agenda kufa. Busajja wa Museveni gyali ne gamumyuka. Museveni yatuukako n'agamba omwana ono muleete muteeke mu intelligence aweebwe ssente. Matayo n'agaana. Solomon Kaweesa akola ku NTV yakyazanga omuvubuka ono n'ayogera ebintu ebingi. Era right now ebimu bigenda kwapeninga ebirala byapeninga. Kati bano abasiru ba Yoweri Museveni baagala kutta muvubuka ono, naye mugeze muto omuvubuka. Omuvubuka ono ali mu sseemwayi, mwamuwamba, muli mumutulugunya. Mulowooza nti musobola okuggyamu obwongo bwe, mulowooza musobola okumumalawo. Naye mbalabula bannayuganda, injustice yonna ebeera ku muntu ne bwe mba temumuwagira muyimirire n'oyo omuntu
kubanga ekyo kye kisinga obukulu. Bano abasajja right now as we talk bali mu mbeera ey'okutya, bali mu mbeera kubanga Matayo empamba gye bamuwambamu muvubuka yali atandise okuyamba bannamagoyi, bali awo ennakulabye abawadde ebyalaani akoze eki, era nga ayina omukulembeze omu yalina kyeyogera ku mutabani wa Museveni nti naye bagenda mukuba amanda. Matayo n'akyogera. Kati abasajja ne badda mu kukola ki? Mu kutya. Ensonga ya Matayo ngimaze. Nsaba muntagingire abantu bano wammanga. Joyce Baagala, Secretary General NUP, David Lewis Rubongoya, kati amawulire gano ngenda gafulumya. Nsaba muntagi Honorable Medadi Lubega Segona akali amaggwa. Muntagingire Tebandeke Charles ombaka we Baale. Muntagingire Alan Sewanyana mbatandikire video. Jebuvuddeko mwalaba ow'ebitaano. Matayo muna mumanyi omuvubuka oyo avaayo n'akola obutambi obw'enjawulo, ng'obutambi obwo abukola ng'alagula biki ebiri mu ggwanga Uganda era biki ebigenda okubeera mu Uganda. Kati abasajja yavaayo n'abakoona ewaluma, okitegedde, n'avaayo n'alaga bwino waabwe n'abambula n'alaga buli kimu ekigenda mu maaso, okitegedde, n'abalabisa abasajja kati baatiitiira, okitegedde. Ono 36 waliwo omuntu agenda kufa nga yazaalibwa ku mwaka guno 1936 naye omuntu ono abulayo ebbanga ttono ddala ate muntu w'amaanyi okwetoolola ensi eno, naye sigenda mwogera linnya kati omulindirire bw'anaamala okufa bajja kuba babawo ebyafaayo bye nti yazaalibwa mwaka guno. So mwe mulinde omwaka guno, omuntu agenda okufa mu guno omwaka nga yazaalibwa mwaka guno nga w'amaanyi mujja kuba mumulaba. Muntu w'amaanyi ddala era bw'anaafa wajja kubaawo ekidde ekivuga tu. So okusinziira ku bibala oba ebintu ebitambula tufune obukulembeze obupya nga bwe nkibala. Akakatambi kano koolabye kekakwasa Matayo kekamuwambisa, naye alina ebyenjawulo ebimuliko nga ye. Yajja nno mpolampola be basooka okukola. Nze nga bwenagaa nti Bobi Wine asobola okuwangula, ate ekimu ku byasuku be basooka okukola Besigye ajja akireeta okwegatta awamu. Awo bwe bamala okwegatta era mu 2026 waliwo okutuyana lwakuba bano bagenda kirabira mu maaso balabe nti Besigye bwe yeegatta ne Bobi Wine kajja kuba kaweddemu. Era luli bwe twali wali nagamba wambuza ku Kyagulanyi ne ngamba bwe ndiba ndabye ku Muhoozi nja kukola ki? Ojja kumwogerako. Kati nina akantu akabadde ke nalabye ku Muhoozi ne gavumenti. Waliwo kye bagenda okukola okwongeza ku misaala gy'abasirikale. Mwe kasita onoowulira nti Muhoozi akubyemu nti Muhoozi yeekalakasa bakubongeza abasirikale emisaala biki abakozi ba gavumenti bonna. Kasita onoowulira ekyo kati abeesootinga mwesootinge naye kaawedde mudda. Ye Matayo ye profeti ayogera ebintu bye bwato bya mpola n'ate nga ababiinako kkulu. Abantu bwe munaba mwagala nti Matayo atandika okukolera ensi ye oba ensi ye okutandika omufunamu, awo tujja kumala kwegatta tusooke tuve mu kalulu ka 2026. Awo nze kyenyinza obagamba mulina olonda Kyagulanyi, awo ne tuva mu 2026 ekyo kiddemu awo kuba kulonda Kyagulanyi kuba kati bw'olaba opposition ng'ekola gavumenti ebigiremye kitegeeza naffe engeri gye batatwagala tulina okwenyiga eri abatwagala kubanga buli muntu ku nsi kuno abeerawo okufuna mirembe. Olagidde? Of course ndagidde kale, naye
bwe tuba nga twagala kunyumirwa nsi yaffe Okay. obukulembeze obuli tunosooka obujjawo mu bulungi oba mu bubi. Abantu bwe munaba mwagala nti Matayo atandika okukolera owulidde agambye nti obukulembeze obuliwo bwe batwagala emirembe mu nsi yaffe tulina okusooka obujjawo mu bulungi oba mu bubi. Oyo Prophet Matayo. Amawulire gennina ga kunyolwa erinze n'abagoberezi ba tulina omujuni Matayo akwatiddwa enkya ya leero abatannaba kutegeerekeka. Drone zize okusinziira ku mawulire genfunye nga gansanze mutukula gandaze nti tulina omujuni Matayo akwatiddwa enkya ya leero akoofiisi ze oba koofiisi ye Kasubi. Abamukutte bagidde emmotoka drone ne bamutwala. N'olw'ebigambo ebyo nsaba nga bwe nakedde okusaba Katonda nga amawulire ago gantuuseeko neetegeeza Katonda nti omwana wo akwatiddwa je Katonda ne tumusaba alwane mu ngeri ye. Naye ate nensaba mu bulya mmere ebitongole ebikuuma ddembe ebirina mwami tulina omujuni Matayo biveeyo bitutegeeze mwami Matayo waali kijja kutuyamba n'okutuzaamu amaanyi n'okukakana. Ekyokubiri bw'aba alina omusango gwe yazizza mumusonyiirewo mumusonyiwe. Bwe muba temumusonyiye then mututegeeze nti avunaanibwa musango bwe guti. Ffe abagoberezi be twongere omuteeka mu ssaala ate obuulyawo tubeeko ne kye tukola ekyetaagisa. Tusaba busabi. Nganze pulezidenti wa Nature era pulezidenti w'obutonde nina emyaka gye sandikiriza kubanga gikwatibwa mu nkwatibwa bw'ekyo. Oba zizza musango oba tazizza. Enkwata gye bakwata mu mwami Besigye nnyinza obuteemulugunya ku yo kubanga abakwata mwami Besigye ba myaka gye era baakulira wamu. Kati ate bwe kibanga batandise okujja okukwata n'emyaka gino emito egy'aba Matayo mu nkwata y'emu gye bakwatamu Besigye, kale kiba kyennyamiza. Nsaba mufune obuntu bulamu obwa Katonda bujje butuule mu mmwe. Mutunuulire era mugeraageranye nti ono gwe tugenda okukwata azitowa kiyetaaga drone. Omuntu yeetaaga okujja obuzi n'okuba mu ngalo Matayo n'agwa wali ekikolesa drone omupakira omwo kiki. Kale nsaba ebitongole bya gavumenti ebikuuma ddembe birina mwami Matayo bitutegeeze nti mwami Matayo twamukutte nga tumuvunaana omusango bwe guti era ali wano na wano. Ekirala ekya drone nakyo kitegeerekeke. Babuulire ensi nti drone zino bwe ziba nga si za bitongole bikuuma ddembe bawe bannansi olukusa bwe banaasanga nga drone yonna bagikwate bagyokye singa enaabanga etandise oba nga eri erina olukwe lukwata omuntu mu ngeri etategeerekeka. Nsaba busabi n'olw'ebigambo ebyo tusabire muganda waffe tulina omujuni Matayo abenga azuulwa wawaali. Tusabe Katonda ne bamalayika be n'emyoyo gye empingu eziri ku Matayo tulina omujuni zimugibweko. Kale ebyo ebya Matayo Profeta alagula okufa kwayo Serio Kaguta Museveni ebigambo nno biraka bituukiridde ebigambo katibiraka bineneyemu bigezze lwa Matayo naye nga yoyo yebibya bigambye atugwendirira mwaka 1936 ya gobolinda